Yes, ku PROJOURN Media atemwa tuye omukulu Bobi Wine asabye European Union eveyo ate mwatu edemu emuyambeko ku nsonga ez'omukulu Jeno Museveni mu report eno mubaddemu ate ekintu ekikyasinze okubanga kimulumira ddala ekintu kino nga si kirala wabula ekya family na ddala ez'abaana bana abato nga abazadde baabwe bawambibwa omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni omuli omukyala amanyiddwa nga Olivia Lutaaya era nga essaawa zino mutabani we oyo gw'olabakaawo amanyiddwa nga Jeremiah. Jeremiah ono kigambibwa okuba nti yalina emyaka ena maama we Olivia Lutaaya we yawambibwa essaawa zino ng'omwana yawezezza emyaka musanvu tamanyi wa mama we jali omukyala oyo Olivia Lutaaya ate waliwo omwana omulala amanyiddwa nga Ethan yono mutabani wa Kibalama John Bosco era nga ebiseera bye bawambiramu taata we nga 3 June 2019 Ethan yono yali tannazaalibwa era nga kigambibwa okuba nti Ethan talabanga na ku kitaawe kivula nti bannayuganda beyongedde okubanjiza ddala Kibalama era nabbanja yavaayo n'agamba nti be bamuyina naye ate byatuuka ne bimukalira ku matama nga pressure esusse naye nga teri amanyi wa gy'ali omulala John ate Ddamulira ono omwana amanyiddwa nga John Ddamulira era ebiseera bye bawambiramu taata we mu 2002 omwana ono yali tannazaalibwa era yakaweza emyaka 3 omwezi oguwedde era nga talabanga ku kitaawe so ng'ekibuuzo ekiri ku mmeeza nti ye Jeno Museveni alowooza nti ate abaana bano ki ekibalabirira ki ekibabeezaawo era we banaakula ne babaga gamba regime y'omukulu Tibabura engeri gye yayisaamu bataata baabwe ne bamaama baabwe abaana bano bagenda kula nga bali batya bagenda reactinga batya so Bobi Wine namaliriza ng'agamba nti tuyina okwegattagatta era n'abantu bano batuyambeko mu nsonga z'okubanga ate tulwanirira human rights naddala eri famire z'abantu bano abasiba babuzibwawo PROJOURN Media.